Mubeeramu nga mwenna musirise. Olaba hypocrisy eri mu bantu. Kale essaawa eno mwefrontinga, mwagala kutrendinga. Kati ab'ekika ba Junior baagala kubeera ba TikToker. Hey! Nze nabategeereddewo, munoonya likes na following. Nalabye jjajja nga jjajja ali ati yeepaledinze, anoonya mutunuzeemu essimu bati ne yeetereeza bati akakooti n'asiimuula bati engeregeze bamukuba akafaananyi alabikire mu vidiyo. Mwagala beera ba TikToker kati. Aba famire ya Tamale Mirundi Junior ke baavuddeyo mu public, akatambi ne kabalaga abaana bo batandikirawo mulimu gwabwe ng'abasabuzi ba kuno. Ee, entandaalo yalumye dda. Embooko zivuga, embooko zivuga, embooko zivuga. Bwe zivugire owa ssenga eyayogedde bye yayogedde mu katambi, bwe zivuga owa kojja eyayogedde bye yayogedde mu katambi, bwe zivuga eno, bwe zivuga eno, ono muwe bbiri, ono muwe bbiri, ono mwongereyo ssatu, ono mwongereyo ssatu. Anti abaana ku social media mubamanyi, bo beewa omulimu ogw'okubeera nga batereeza buli mbeera. Gwe kasita ojjayo oti omutwe mbu ddala kituufu ndi ku social media, oba oli ku TikTok, oba akatambi kafulumiddewa, abeeyo be bakwesabulira. Naye akatambi ke kano mu full nga basabula ssenga Tamale Mirundi Junior. Ate balowooza family ya Tamale Mirundi Junior tebagitumye ba TikTok, mbu nabo kati batandise okukola content ku TikTok. Content bamukola mu mutabani waabwe Tamale Mirundi Junior. Anti abaana bano, akatambi ako kankakuzanira okuba gye katandikira paka gye kaggwera, osobole okubeera nga ok. Nzikiriza nkutegeeze ku Sheikh Sebugwawo azze okubeera ng'akutaasa ennaku n'embeera embi mw'oli mu kubeera ng'oyita, naddala ggwe ali ebweru nga visa egaanye, onoonyeza omulimu gugaanye, empapula zikutawaanya, ssente zikuyita myagaana gya ngalo, otawaanyizibwa ensonga z'omukwano. Sheikh Sebugwawo azze okubeera nga akutaasa ennaku eyo ng'akulombera edduwa. Mukubireko ku eyo ennamba y'essimu, tojja kubeera nga wejjusa. Kati ab'ekika ba Junior baagala kubeera ba TikToker. Hey! Nze nabategeereddewo, munoonya likes na following. Nalabye jjajja nga jjajja ali ati yeepaledinze, anoonya mutunuzeemu essimu bati ne yeetereeza bati akakooti n'asiimuula bati engeregeze bamukuba akafaananyi alabikire mu vidiyo. Mwagala beera ba TikToker kati. Ii, kati mutegedde Mirundi abadde star nga ensi yonna emumanyi. Kati mutandise ogendanga mu mikolo nga muyina essimu. Ki ekyabatute mu kumanyagana n'essimu? Ebintu ebyekika ebyekyama kiki ekyabibarekodingisizza mubiteeke ku ssimu? Munoonya likes, munoonya following, munoonya sympathy. Omwana mwamuseetinze nga mwagala mumulabise, bamukube ku social media. Kati kitegeeza waliwo omuntu eyayise mu mmwe mulabise Junior. Ffe tuba tubalaba meeting z'ekika tewatuula, teri yadde essimu. Essimu babagamba muziteeke wali mu kasero, mugende mu nnyumba, embooko ekaabe. Abantu abakubanga embooko mu kika n'abo abasajja bolaba abakulukulu abo baminisita baani balina ebika gye bagenda ne babayita ne babakuba embooko, naye tolibiraba ku media 'cause bisigala bya munda. Ebintu ebyabadde ebyomunda kiki ekyabadde kibakwasa amasimu nga mulikodinga Junior? 'Cause mwamulikodinze, temunaba mubuuza kigambo n'ekyo. Ah, wallahi bilaita.